banga lyonna lye mbadde nga bonaabona okutereeza okugatta ku nsi yange, at least abantu baddeyo ne balaba era ne banootinga ntuuse kuba omukulembeze w'eggwanga, yandibalikyanteeka mu bwesigira. Nebaza nnyo pulezidenti okubanga yantaddemu obwesige, nebaza nnyo bannange bonna abali abakkiririza mu unity essaawa y'eno, nsaba bannange bonna abali eyo bansapootinge, bampe sapooti, baleete ebirowoozo byabwe. Oweekitiibwa pulezidenti akkirizibwa okusiima omuti ennaku abaasiima, tewali buzibu, he can always do. Abantu baleme kutunuulira gye nvudde, naye batunuulire nnyo, batunuleyo naye batunule n'engeri gye ntambudde okubakuntudde. Then they will get the answer. Kizibu nnyo okutuuka gy'otuuka nga temuyina structures. Individualism tekola. Abayimbi babadde bangi nga mubalaba bagenda ne bameetinga pulezidenti, ne bamuwaayo akabaasa, ate omulala ayina atafuna. I cannot do anything more than the owner. So well, I cannot tell a story that is not mine. I can only tell my own story and I be recognized. So we will say no be so much more so and I'll say what I have to do. No tambulida, pisa, no tambulida, kore nyo, tingo kola mubutu. Kubanga at the end of the day, life is what you make it. Tulira jana yange engeri gye ntambulamu bintu bingi nnyo bye neewala, naye finally it has paid off. For example, bantu bangi nnyo abeewuunya, how can a musician end up marrying a minister? Naye bw'obeerabira nti nze bintu bingi bye nneerekereza, nneerekereza okukozesa drugs, nneerekereza okunywa omwenge, nneerekereza okuvuma abantu, nneerekereza okwegulumiza nesetambuliza waggulu, nembeera open to learn kubanga nze background yange ebadde yakuyigira ku street ng'obusobozi bwesaafu nantandikwa, but nentambula mpaka nenzija nga njiga nga njiga until I can at least convince someone ayafuna background zesaafu okulaba nga tuli ku level ebyentegeera nerekereza ebintu bingi okusobola okubanga natuuka ku level where omuntu ali ku level eyiwaggulu asobola okundaba mu sense. Si kyangu abantu baleme kutunuulira gye nvudde, naye batunuulire nnyo, batunuleyo naye batunule n'engeri gye ntambudde okubakuntudde. Then they will get the answer that I really deserve it. Kyongerera okuwa essuubi omuvubuka nga bwe mbadde mbagambye nti omuvubuka ali eyo nga yalowooza nti ebintu ebimu by'abantu balala no nawe osobola, kubanga n'abo bonna abaatuukako ebyo bye batuuseeko balina emitendera mwe baayita, oba weekutte bulungi n'okola ebintu byo bulungi ne weeteeka mu kifaananyi ekituufu era otuuka ekiseera n'olabika. Because as I told you, life is what you make it. You reap what you sow. Ky'osiga ky'okunga. I'm grateful nti ebbanga lyonna lye mbadde nga mbonaabona okutereeza okugatta ku nsi yange, at least abantu baddeyo ne balaba era ne banootinga, ntuuse kuba omukulembeze w'eggwanga, yandibalikyanteeka mu bwesigira. Nsinga saavaayo okuŋŋaanya bannange ne twekolamu omulimu. Ebiseera ebisinga abantu tweyisawo ffekka, obeera oyimba ennyimba zo nga ggwe n'otuuka gy'otuuse n'ofuuka munene era nekibanga kimala kuba osobola okwebezaawo. Naye bw'ofiisaayo akadde n'oteeka engulizo ku ttaka n'oddayo ku ground ate n'okimanya ku banno ne bakuŋŋaanya ne mwekolamu omulimu ne mwekolamu obukulembeze for the betterment of each and every one, most especially eggwanga lyonna inclusive. Bwe ebiseera ebisinga groups, associations, wards zibadde zibeesinga nnyo tu Kampala and some few places. But me, when I came in, I made sure that at least we include each and every one, because we are all Ugandans and we deserve the same benefits. Niyungata bannange kati ndowooza pulezidenti kyo naye kyamukwatako, n'agamba muntu kyona asobola okuvaayo neyerekereza ebibye n'akwatagana ne banne basobole okulakulanya. I think it's one of those, and I'm so grateful that at least today someone from nothing I can be a president to the whole music industry and still have a senior presidential advisor on creatives. It is wide and it is big. Finally, creatives at least have a token. Creative industry, see that?
Kubanga, we employ many people. We are in top three. And then we also support the biggest taxpayers. We support breweries, abantu banywa bazina. We support telecos with data and what, music, a whole institution in here for people to download it and stuff, CRBTs and all, and so on. So we are very big contributors, but we are not careful. For a while, when we movies, when we shooting a movie, it takes a long time. Ichi tu arogu debu nena wana babi ramu feel day of a long time. Naja nenga taina na wagenda tunda movie. Tiwali mtika teka zonanti wa malo jiteka kwa agenda kufuna taina ukwe yenyo. Kani nola vanga abantu wa ine vihie vya we. Ba composers, abantu wa bali mpoetry, abantu wa bali abantu wa wandika, abantu wa kola gundi ya zenja ulo. Mwalama ntiwali wawo, mwutalibu enkanya. Na this time around, I think it's all okay. Gatane banange munabali eyo. Na katine tu gatheringa information in tukola on tufuna documents and so on to submitting where it's supposed to go. And then we follow. So I call upon all my fellow creatives, wherever you are. Please, muje katitufunye ka window, it's all okay with omulanga. It's all okay with atenso nga tuzitu sawezi ino kutuka mangu. Era tuulibwe kubanga ebbanga liba ddene ng'abantu mukola emirimu gyammwe naye nga tegikola ki tegifeebwako. You cannot believe in 2024 omuyimbi akyalina okusobola okuva eyo aggulu ajja mixi ngoma mastering in Uganda awanamini in Kampala. Omuntu abata mulujo niyo teri studios nungi naye nga tene waliyo abayiiya bangi teriyo cameras nungi naye nga eriyo abantu bangi teriyo bintu bingi teriyo studio binga bwe mbaga studios bintu bingi bitali mu region zezo ati nga ne wane Kampala still we are still lacking a lot around skilling centers, talent skilling centers okuyigiriza abantu ebintu bingi omuntu nga ali talented bobanga omuyigiriza gyokola kino okimuyigiriza kubanga mutondo omuyigiriza bwofuna popularity. How do you handle popularity? Financial literacy. How do you handle fame? How do you handle stress? How do you handle pressure? How do you handle every navy tabo big abantu of it? So we look man at it now with you, who abandon one in the Mabara, where Guamasa Sikuya Summit Way. So we look man at it now with two Kakongas and Saint Adam's Polachi, Brazili. Once again, never the new president of Wanga and the more ways again. Never the new Vanangi will now. Our kid is a unity, our kid is anti. We can't go nowhere without structures. Kizibu nnyo okutuuka gy'otuuka nga temuyina structures. Individualism tekola. Abayimbi babadde bangi nga mubalaba bagenda ne bameetinga pulezidenti ne bamuwaayo akabaasa ate omulala yeena atafuna. Ono n'abeera ng'ali favored ate omulala tali favored. Kati it is time we pass through structures so that we can all benefit. Like for example, OHT wa president akirizibwa okusiima omuntu yenna gw'amasiima. Tewali buzibu. He can always do. But it's always better. Ng'abantu tubamanyiziza nti there is a circle where you can go and borrow and then bring okomyewo ng'omaze okwekulaakula. It's better than okubanga abantu basuubira free money. It's better. Naye bw'omanya nti sente ozeewoze, ogenda zikozesa ng'olina ka pressure poziza. Through that, ojja kulaba nga n'okuzaala ziza. Nebule bakuweza obwereere n'oswana ozikozesa. Era zijja kugwawo deyolinda ez'obwereere. Ekyo ekintu kitukonya ate tekiri sustainable. So nebaza president okuba nti kati atandise okulaba nga creative industry agiteekamu amaanyi agagisaana, agiteekamu obusobozi, agiteekamu effort okulaba nti akola nayo atusembeza on table kati esaawa yeeno. Saba bannange bonna abali bansupporting bampe support baleete ebirowoozo byabwe baleete almost nze ndowooza tukyalina issue ya mindset change. Abantu batunuulira nnyo mu requests osabye kino osabye kiri naye before nga tonaba kupointinga lugalo zinesatu zitunulawo. Ekibuuzo kiri nti ffe tuteri baterevu tewaliwo mistakes zonna zetukola okulaba nti kubanga like for example okuva lwe twatandika ne tutuula wano ne tutandika okwekuŋŋaanya buli omu naleeta ebirowoozo bye tusobodde okufuna amagezi mangi agatutuusiza ne bwe tutuuse. Ebiseera ebisinga bingi
abantu bagenange wa president abadenga hostinga abayimbi banji walozi dine mnyonyi walo simanyi bagenda tubuli de tuzenga tubulira nalinga sigende la kunenga tulira nti babede museta sibakoze bati nengo omuntu ayimusoma kono na agamba mzee zenyine koko olina ayimusa na agamba nze na distributing ati shati za gundi na rukolongo na agamba nti ate kati zenyine abavubuka be mu ghetto olina ninga ate tuine byokuteseza industry obwoshitege. So I was in those anafe tuwakolanga mwenso. So nga abantu balinga uba mtu uka maso. Uba mle mida kundi kofida iti mzee. Ushege. Na mamu gama iti mzee. We are manipulated by the people of telecoms. They are not paying CRBTs well. Our CMO is not working. We have a problem with the policy makers. Because we pay a lot to hold events. Tusasula NEMA, tusasula council, tusasula LOCs, tusasula simanyi bishi. And at the end of the day, even you Gundi neja revenue na yone saba 18%. Atenga tusasude ne police, atenga tusasude, that is double taxation. In fact, a triple or something. Ebyo nange nsonga tebazi kwata ko lenga buli mwayi sawo kitwalaye mu ki mu maaso. Ebyo ebintu nze ndowooza eyo nsobi, bye bimu ku bitulina okutandikirako. How do we sit down and compose ourselves and we start thinking for the better, both long term and short term and long term plans? Watch again. Okusobola okuba nti nno tetwerira mu makubo feka. Wabula tukola amakubo, twerula amakubo agagenda okuyamba ffe n'abaana abalijja. We need to work on the system. And there is no way we can work on the systems without knowledge. So we are going to start with the mindset change programs ngaffe. So tumanye, what do we have to do? Okutuka n'okufuna bitulina okufuna. Then from there, then etandika kulipesa. Of course, waliwo ebitalinda nga kooperati n'ebirala bingi tugenda bikwatako. Naye nze ndowooza bwe tusooka ffe abaliwo, ne tusooka ne tweyozaamuko ku bwongo ne tumanye ekyokukola. And then we start with skilling centers. Started skilling centers, it's very important. Tutandika okufuna amasomero agaabo bannabitone abayitimufu. Oba kitegeera. Tufune amasomero abaana babangule, then from there tulaba ati we tutandikira. Naye okukosa emirimu mingi egyokukola kubanga nze ndowooza it is better late than never. Naye nze ndowooza bingi nyo bati byetagisana mungamu mulaba abavubuka bangi na tubadde atu feeding included in so many sectors. Kuchelewa kwa nabana wali innovative wali chi na mama nyina abamawulire muri owulira waluwa akabulamu zendo za kati tutanso kubanga tukola chi nafe tufirwa kutanso kulira nga tuyingira is the right time okulabanga at least tutereza. It's not so fast, it's not so late, tuli awo in the middle. Let us try to use this time wisely where they are supposed to be. Nemanya will not make those mistakes. But one of the mistakes I discovered, who were so much of importance of art, because bolaba wane wafe, amanya bantu betu manga gaba Jamaica, Ragadis, Simanyi, Kompula, Simanyi, Mento, Buju, Simashaba, Sama, Bachi, bantu amanya basukanga. Baringa importing and never turned canoe for girl Jamaica. But this is not Jamaica. However much Sija Chiga Man Chibukacha Bayamba, and we always have to at least be inspired. Nay, that was not our culture. So when Nadja Nenda may be in preview, Ningamba we to importing a new sound. No longer sound here now, you are almost Jamaica. In the Nemanya will not make that mistake. Nobody will, I cannot do anything more than the owner. So well, I cannot tell a story that is not mine. I can only tell my own story and I be recognized. And I be honest to myself. So being true to myself, natani ku creating art from scratch. Ulimi raising up my yamonsi Uganda. Sigade jiyabi. Nendule mirako. One time nagamba bawa, nemugamba I'm here to do an international song that is going to cross over. Angamba yes we can do that. Netutandika ni mutandiko muwa. Netutandiko kaya nangatukaya nila kusu creating of the beat.
Nangamba asiwe wili nemugambazi nako zeri sachiwa kwe mkuti. Nangamba teka tibide ikana nemuga gwetufa. Nangamba nemuga neka tibituko la minu nemuga gwetufa. Teate sound isiwe nemuga wako wili yembade muku na chino chipia. Nze nako zeri sachiwa nge let us do this music. Netu giza kati ngeno tani kwa kuyimba na nyimbo Luganda na pozi nga nangana yu chichi. Wakafu kina kwa international songa tu yimba Luganda nga don't worry. Ngoroze mazoko za research nyimba la kisakudulo angelewa angelewa na bakongo wano batukuba liba kubensiyo na nenga batunda music. Music is universal nenga fali tugeza ako okubera chi toso akuyimba luzungu adoboru manyi nyo n'olusinga aba British obwishege era bajja kukwata ensobi nenze nsobola okugatta ati wange wano ewaffe ne mutunze nsi natandika ekintu ekyo nenkikuriyetinga nenkwata videos ezaffe nenkwata abaana baffe nenkola music na cross it. But today I have song with over 150 million views on one song, 40, 60 million views on one song. I have almost, I'm going to a billion on a gen YouTube channel. Over ndi mungena mu million views alunano. So echo bo kitunuulira nga ntandi nga kijje ku scratch netonde nsi yonna. Tuinza kumbu za chibuzo why I'm chosen to be an advisor on creative. One, creating from scratch, then to the CEO. Atene maintaining, I had that breakthrough. I got that breakthrough in 2014. Nen kube nyimba zo neza daka wa zimaria loza sirimu millions. Nen performing on all big stages. I won the Grammy, I won the Nickelodeon, I've been nominated all over the world. I ended up in the Grammy. I'm an Academy member of Grammy. You understand? So, ichibuze echo sichina kubuze kwa muntu nganzi. I'm so qualified, 100%. Atene neisa bulungi, isiko meakunze nze, katene nkoma oku. Nintandika noku kwata kubandange pekula kuranyi. You are what it belongs to us that we're not getting because we've not been getting being cared for. But now, na wone mba kuata ko, ilane tu formenga UNMF, creating associations countrywide. Now I'm given an opportunity. Nemu movie kato kutunulayo, nemu nungu kutunulayo, na walalayo no kutunulayo, then so ulo kulaba ngesia, fate kulakulana. Kubanga art, I employing government.